tuze gula Emijoozi era tuddayo nayo. Tuze kuwagira enteekateeka ya Ssaabasajja Kabaka eyokubanga tujje ne tugula Emijoozi ne bongera ssente mu kunaleba abantu be Kakuuto bo bagenda kusimbula wa? Abantu be Kakuuto bagenda kusimbula Kakuuto. Bekasa bagenda kusimbula Kasa constituency nene tuyine abantu ba mirundi ng'eta. Ku lunaku olwo abantu basubireyo okubasanyusaamu okugeza ng'emipiira wategese. Ku olwo tuyina endongo tugenda bakubira endongo ku olwo kunaku. Kakuuto tubaleetedde JJ Sounds, tuleese binyaanyanyaanya abayimbi. Olumala okudduka emisinde tugenda kusiiba mu nguliko bantu kuzina. Kana laba enteekateeka z'okukisita bo bategekeddwa otya nga abantu beetaguma? Isita kusaba ennaku enkulu nze nateeka bantu bagende basabe olaba nti dese isita eyitewo basanyuke wali naye wali olwo lunaku tuziteekawo ne tugenda mu kyaki. Tubalabanga mujjumbira enteekateeka z'obwakabaka bulungi bwansi tubalabanga mukola ne muze n'oggula Emijoozi. Obwakabaka nga bwe obayambe butya mmwe nga mmwe abali mu kunyeenya gavumenti abaagala okutwala entebe. Obwakabaka okutuyamba bwatuyamba mu kutuza. Omuntu atamanya gy'asibuka egy'olaga wakalungirira. Tulina bumbuza bwakabaka bwanya kye bunyamba nga nze sookweyogerako nti butaya. Abantu bagamba nti waŋŋonge. Ekyo kyokka kiraga nti nayambibwa dda nina ensibuko obuloba n'ensibuko tobuuzanga buyambi buddaku. Tobuuzanga taatawo nti okujjako okunzaala n'okunsomesa onkoledde ki. Ekyo kyokka kye yakkola okuba nti ozaalibwa ye kiba kikumala. Honorable, olunaku olw'eggulo Mafarasi Mpuuga yakoze press conference. Nkati nga gwe omuntu ali mu kibiina kya National Unity Platform, you were full member. Yavuddeyo n'atangaazako nti si wakuva mu kibiina kya National Unity Platform. Gwe ensonga ezo oziraba otya? Ngenda kukuwa ensonga essimu y'omwogezi w'ekibiina omuwe. Kuba tetwagala kufulumya information n'ayogera ekikye n'ono. So tulina center of communication tujisa mu mwogezi w'ekibiina era nja kukuwa essimu n'ez'omusisinka. Pati empya yali pati empya. Tulinaku ekintu bw'oba okula oyongera okukyusa. N'abaana bwe baba baali pati bakajja era pati beeyongera okukula nabo beeyongera okukyuka. Honorable, okuzzaako mu music abayimbi babawadde ssente eza federation zazze ate gwe nga gwe omu ku bantu ababaddewo nga great milestone. So what is your take about that? Nti ssente eza federation essente z'abayimbi zazze era n'omukulembeze n'akakasa nti akasente kazze. Wakafunyeko. Ndowooza ssente ezo nze mpulira ekintu kya ssente ezo nja kumala kwogerako ne Kenzo benga nfuna and information kinyambo kuba nti bye mumbuuza nsobola okubita. Mwenna abali mu kisinde kya NUP mwenna abayimba temwagala kugeininga Kenzo kubanga ate nga agalidde ekintu kimu copyright mwekibayamba mujoyininga copyright bagirwanirawa palamenti kati tujoyininge Kenzo ku palamenti because muli bayimba. Kibuzo ono ky'obuuza kirabika kikulembye. Oŋŋamba lwaki sijoyininga Kenzo ku palamenti? Kenzo agamba mwe abantu abali mu buyinza temumuyambye. Yes, mwe temumuyambye abali mu buyinza. Yakyogedde ddi? Yes, tujakyogera. Neetaaga kumala kufuna statement entuufu gy'ayogera olw'ensonga. Nti procedure zonna zonna omuyita amateeka. Eyo bbiiru mweri. Era ffe mu palamenti tugiyita kiyaga bbiiru. Omuyimbi tosobola kuva eno n'ogenda oteeka bbiiru wali eyo eba petition. Ne bbiiru okugiyita ebbolinga mu palamenti alina kuba mubaka. So tugiyita kiyaga bbiiru eri mu process. Kye tugiyitira kiyaga bbiiru nti yali tabled by honorable Kiyaga ate nga muyimbi. Ate ombuuza nti abayimbi nga temuyamba. Sinabakiwula kuba nze nali ntuddeko nabo ne palamenti nga baleese petition. Kye nkugamba nti tewaliyo bbiiru teziyitire n'amateeka tegayitire gye gayitira
ona ebo chiyaga ya tebolinga biwe zee tambula ndoza elina committee stage wa ya itana woku mbadudo jifolinga nti e bill ba mleta petition ya baleta bill ba babaka kati guvayo no gamba nti ateba gamba temba yambi ate mbako ugenda kukola mbako ebibyo bili wali bina processes Rijimu ya mwe nechila la chenja kalo kugamba abayino kulwanira abantu abagale nyo copyright fetu abantu nga fwe abayina music ya wanga denyo fetu mfana singo kujaga ulenso nganti music uwa fitu abantu wazeba mkozi saa wele mtisobu wapa wewe lewe teke hiba li tuyamba tewali kweli yamba tuyambe kogundi tiluachi kundi temu yambi siria kenzo wabula alikuwa ataganya litambulireko abayimbi abantu muri jimu ya mwe mwina abayimbi nga imwa we alina mwuzuru satisema kura tona dimaidia na abalera mwabira nga chitori mwela mwotese ganya kutukino mwujiji abana batanso kubandi meri mengana doku wanozo chese nga kwa nga chile tozuru sija kugamba nti waluo mwujiji okutabira mkaya tuinzo kubafe tuwali lake nga timu ya fente vyote vyaliwe nera tuwabiranga nivine vila natuwirabanga vivira yu so tewali chanja ulo chiba kola chene za baninya tiwano babinyo wafete vyali yu no yeba kola vyabu njo abantu abasinga yukugira kujofre utaya aruna mwiru nisa jisema kola neri nyari ama inja vijira kola wati tetuwa kola wakuku chifuru cha ama inja sali wo tuwali wo sali wo sali wo atesu na esu wakugira mbifo vivili mdachiki kasera kekamu kade tuliwo nti bali yagenda okutegeka batu ino mgendo lisikwenda iso kusaza ila nalinga angoverira bitambula na hata silinga silivu so na ya inzo ukuba wali kumukuru wendi kolo obu tabira ila sinsonga urensonga kisite kanti asazimu hivi intu vyo nabiyo no babadayo no mgendo lwebwewe ajasa nyusaba abantu ibantu bakuka tebaina programs ezenja wo oliyenzo okubera obo butakola ki nga nkumaliriza nisa ki yakola concert na maija ku concert aluna ya jirangiride kama wasa abantu okulingira olangirira bi oboli mukaka ndia kujja ze music wange wange chali eya bamanja ngabo chimbuza na balabi bambanja ndia music omuruje cho nange nchimanyi nyarali bagama mupa senyoni anti akukola mu kisere kitufu sirina kinkya mukiriza oba mugenda kweteeka teeka ne mami waffe airi naye nja kukola mu kisere kitufu basi ina pressure yonayo nati rimba lwange lugenda kadiwa lugenda kukola ki music wange abamwagala gye bali bebasi oba mulese di oba ndese di bajja kukya so sina pressure nja kuletera nja kwetegeka tulina era ya ze ya AI okubanti abaana bakozesa obuuma ne bateeka mu nyumba z'abayimbi ne bakola amaloboozi kuzaaga ekintu kino kigenda ku afekitika kitya industry na copyright wedamba baana maliteeka okuliisa nebibeera implemented bijja kubaawo kubanga jja kuba kufuuka omusango ekujja kuba kufuuka omusango kati nga gwine ekibonerezo ekyegasa ne kati bakyakola bukozi ngera abaana digital era eleta ebintu abantu nga lusi kimunyumidde na bunyumizi nga taina nyo takikola kulumya naye nga akikoze olusi kimunyumidde abali mukulumizibwa mu mbeera kwete enza kuba wakubakati ne batandika okugezaako okwerwanako kubanga ekyo kintu sebu omuntu wajja oluyimba otukoddwagala tewaba kumpi bantu batandika okwerwanako naye manyi nti etteeka lijja kujja mangu abayimbi abasinga nga bakola ebivulu babifudde bya by'obufuzi bateekamu ebyobufuzi bingi okusinga music ngaki like omuyimbi okukola ekivulu ateekawo mbu omugenyi omukulu agenda kuba munnabyabufuzi bwati olwo omugenyi mukulu yaba akitaddewo kubanga omuntu yenna gwonaayita omuntu yenna yenna omunene aba ayina fratendo oba ayina institution mwava aye kati bw'onaayita omuntu lesenti weitibwa katikiraze ng'ogamba nti katikiraze wabyabu agenda kwogera bya Buganda
onti obo omuntu ayise vice president oli bwajja byayogera byebi kifuule ekyo naye omuyimbi aba tayintendi nga kuyingira mu byabufuzi ate abantu bonna bonna abanene boolaba omuntu beyandiise emirundi egisinga bayina gye bagwa mu mbeera y'ebyobufuzi naki ensonga lwaki nti batuuka mu bivulu by'abayimbi ate ne bakoleramu ebyobufuzi ekitali kirungi era ffe abamu tetukyagala nze nga mbadde nina concert ebayabawagizi ba music ate n'ebyobufuzi byange emikuba bwabyo so ekyo sikiwagira bannabyabufuzi abagenda ne boonoona emikolo. Yes.